Emirimu gy'obulunzi gisannyaladde mu byalo eby'enjawulo mu disitulikiti y'Ssembabule obulwadde bwa kalusu bwe bubalumbye ne butandika okutta ente nga mu kiseera kino ez'akafaziweze munaana. Budde tetubutegeere bulungi. Naye nakeera ku makya naye ndaba ente ng'eyiika amalusu. Empita omusawo. Obulwadde buno obwazze ng'obusaaga mu kiseera kino buwezezza ssabbiiti bbiri nga busatiza abalunzi n'abasuubuzi b'ente. Kwegamba okufa kwabwo. Bwabeeranga bulamu naye nga mugendokera ku makya nga bufudde bubiri nga tetebwalaze nti bulwadde. Nga tetubumanyi ne tuttira ennyana. Ennyana ezaakazaalibwa omwezi gumu, wiiki bbiri, esayizi ya. Abalunzi bagamba nti obulwadde buno bwatandikira ku ffaamu y'omugenzi Yokaana eddukanyizibwa omulongo Henry Waswa Mukasa mu ggombolola y'e Matete bwe buto ne butandika okusaasaana. Tufiirwa nnyo okulaba nti ente eyo gibadde olunda olugina ky'ogirundirira okufunamu ate n'ekufaako. Embeera zireeta ejovu mu kamwa n'ebiwundu mu gundi mu byalo. Maneja wa ffaamu eyo Andrew Katerega ategeezezza nti obuzibu bwavudde ku nte omukaaga ze baaguze okuva mu katale k'e Kawenswere nga zino zandiba nga ze zazze n'obulwadde. Twagulayo ente mukaaga ze twasembayo okugula era buyinza okuba nga bwava ku ezo kubanga n'ente emu yafa ku ezo ze twajjayo ze twagulayo. Ayongerako nti bayise omusawo wa disitulikiti Dr. Kawooya Kalungi agebedde omusaayi gw'ente zino ne kizuulibwa nti zirina kalusu. Dr. Kawooya bw'atuukiriddwa ategeezezza nti obulwadde buno bubawaliriza okussaawo kalantiini kutambuzibwa kw'ebisolo okugala obutale bw'ente n'okukomya okutunda amata ate n'obutaddamu kutema nnyama okumala mwezi mulamba okusobola okubutangira. Abantu obulwadde buleme kusaasaana tubutangire mangu oluvannyuma obutale tubusumulule. Wadde ng'amata gateereddwako kalantiini tekirobedde abatema ennyama mu kabuga k'e Matete okugenda mu maaso n'okutunda ennyama yaabwe nga bagamba nti basibe ne bakkirizibwa okugitunda kubanga badde bagenda kufiirwa ensimbi. Emyaka tekikyaliwo lwakuba nti kikyamaanyi nnyo batukkiriza okusala enteeka saizibwa nga tugenda zitambuza zitwala wantu walanyi. Maria Nakyeyune yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.